Timu ya Gwanga Yensero, the Silverbacks, nyinyi tizo kutendekewa kwayo. Ngaite kere mpakezo munde ugoku ile za FIBA Afrobasket Qualifiers. Bano batandise okutendekebwa lunaku olweggulo era nga bakyagenda maaso n'okutendekebwa wali ku Africa Bible University ekisangibwa e Lubowa wansi w'omutendesi Mande Juruni. We already lost a player through injury, Mugenga, who is the 2 and 3 and 1. So we really needed to cover that gap up. Our eyes on the prize, so we're ready to work hard and get ready for the second window. We anticipate that the games will be harder, so even the way we're practicing is in such a way that we expect the competition to be better than it was in the first window. So esimu ku face mpya ezeyongede ku team eno kwe kulisiza the future Kizito wa Sharing Youths kosa ne Peter Oblenge ngabano batendekedwa ne team eno okutendekebwa kuno kuze nga team yetekerenza nyezi naddako ezo kubera omwezo ogwo kubiri nga muzasoka yakolera dala bulungi ekyongera okubawa esuubi. Faces mpya mulimu Siza Kizito wa Sharing asodo kubanga na yeye bamuyita ku team eno. Peter Oblenge yegata ku team eyo nga tena agenda luli yabegatako mu kifo kya Dikongwe yasobola kubanga abukamu. Peter Obleng nasobola kubanga yabegatako kati yakubira KU Titans. So the faces mpya Uganda yakubwa Egypt mu luzannyo lwasooka, wabula yasobola okuba Morocco ne kuba ne Cape Verde wali mu kibuga Alexandria okwata ekifo ekyokubiri. Abazannyi abali eyo mukaaga abagukyangira ebweru w'eggwanga be basuubira okwegatta ku nkambi sabiti nga bbiri nga ttiimu tenatandika kuzanya mu mpaka zino ez'omundi ogwokubiri ez'okubeerawo ng'ennaku z'omwezi 19 tusa ennaku z'omwezi 21 mu kifo FIBA kyenatera okulangirira. So tusuubira nti bajja kusitula okuvaana be bana abalonze ba coaches ne technical team be bana abalonze okubeera nga barepresenting abajja kusitula wano week 2 before the tournament, then begatibweko abazanyira wabweru w'eggwanga nabo basobole okubeera nga bakwatagana bulungi. Ndoza week 2 ziba zibamala okubeera nga bakwatagana bulungi okusobola okubeera ng'ate bateekawo okuvuganya okw'amaanyi mweno qualifying window. Uganda yetaaga kumaliramu abo basatu abaana abakulembedde okusobola okuyitawo genda mu mpaka eza Afrobasket ezigenda okubeera mu kibuga Kigali mu ggwanga erya Rwanda okuvanga ennaku z'omwezi 2 mu nnyo omwezi ogw'omunaana okutuusa ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omwenda. Abamu ku bazannyi ba Silverbacks abali mu nkambi abagenda maaso n'okutendekebwa kwe kuli kapiteni wa ttiimu y'eggwanga Jimmy Abraham Enabungo n'akukyangira mu City Oilers, Ben Komakech, James Okello, Ivan Muhwezi nga bano bonna bakukyangira mu City Oilers, Titus Luo Odeke owa UCU Cannons, Stanley Mugerwa ngono wa Pemba Warriors, Innocent Ochera wa Jekyll Dolphins, Faidi Bale owa UCU Cannons, kosa Siza Kizito ne Peter Obleng. Abazanya ababiri okuli Joseph Ikongo wamu ne Tony Dreba tebanaba kweyanjula mu nkambi olw'ensonga ezitebereka. Nze Abel Kitako w'ensonga kwa Channel 44 ebyemizannyo.